kolegulo na vude nemba kolera video wano ku YouTube viki exclusive nemba gamba anti Seka Umaru ne Cephco bali mu muzanyo oba bali mu butego bwetuita stunts mu music industry elanga akatego kano kabadde kakomya Seka Umaru ku mabu abangi kumwete mwachi tutenga serious ransonga video yalabiddwa abantu nga lukumi so singa badde balabajira byebangi information yali badde sasana nnyo kakati Cephco betu asembye okubera nga tulaba ku police yenansana ne tudamu ne tubalaba ku police yemu eye kawempe olunaku olweggulo bugenzo okuziba n'okukya nga bali ku power king babiri Dr. Cephco n'omukulu Seka Umaru. Video kanji kuo jira bileko. Wabula atere eche naku. Nga ne mwana muwala alabiseru na kuruwale. Yalabiseru na kuruwa gula manjidua nga Jowi. Jowi, wali wakatambi akalaga Jowi. Oba interview ya kole duwa muna mauli romu. Nga Jowi avudeyo kaka sensi nga buatachi alina Cephco. Chino cha didide Cephco kubera nga nae. Yavayo na chiklambi kabulunji nti baya ukanye ne Jowi. Na ye, ewe nabige ndo tuka honga nze information njifunye, elanga njirina. Elanga empebwa omu kubantu wa Cephco, abo munda dala atera abo kurusegiri. Ngenda kutera kendo hozi. Nti information iraganti Cephco ne Jowi, baya ukanena kusatu emabega. Elanga nengeri Cephco jaya ukana mune Jowi, teyali nambulu kufu, luansonga. Omuwala, yadduka buddusi waka mukirizo oba mugane kamba wa malobozi mgeulireko naye atera kansoke nkuwe amalobozi akatambi nze mbadde nsaba nsonyiwe kuba bigenda maso sibimanyi sibimanyi bigenda maso nyinza okubanga nakola mwensobi naye ndi muntu nange ntula wansi ne nebulira nze nganze naye bambishe ku maloba nina kinayogera obanga nina kinavayo nenjogera oba waliwo omuntu yavayo nayogera nechikosa famile yo, oba nechikosa abe nsabu nsunyi wenze. Cephco nze chensobolo kugamba, oba chensobolo okugamba okole. Badde nsabu otule wansi. Gwenga gw'omuntu, nga toyina ne gw'oli naye. Olowooze bino byokola gye bikutwala. Oba nga oba ogenda kufuna sikuyinako obuzibu. Naye oba omanyi ogenda kufuniramu obulabe bw'amaanyi oyinonye future yo, olumye famire yo, mbadde nsaba bino ebintu obiveemu. Ate n'emikwano gy'osembeza, sembeza mitono kuba oyina balabe bangi, kyenyinza okugamba. N'ovaayo ne mukwano gw'ogwa omu yekka. Okwongera okugyayo ebigambo byange nti Jowi yali yava dda ewa Cephco era nga tebaayawukana bulungi. Jowi yaddukayo buddusi nga Cephco tategedde. Kankwe n'akatambi akalala akaprovinga Cephco. Akatambi akaprovinga Jowi nga abuulirira Cephco. Nga amugamba emize gye ayina okugireka bw'aba akyayagala obulamu ne future y'okubanga eri bright. Kakano kalabe ate era still nkomewo nkwongereyo. Nyonyonyonyonyo maaso. Naye onadda mu bino ogenda kweyonoonera future. Si kyogera mu bubi, nkyogera mu bulungi. Ebyo bigambo byange, tula wansi, olowooze weetereeze. Ebigambo bino, Jowi abyogera nga ne face ye ogiraba akitegeeza. Nga munyiivu abijja ku mutima era nga alaga nti Cephco amumanyi nnyo n'emikwano gye gyatambuliramu agimanyi ddala. So, kale, eyo tuveyo, katika nkutwale, nkulage obutambi bwa Seka Umaru ne Cephco, mokrabwe manjidwa nga Power King, eria ukasuri. Bivino, birave, olave ero kompea linge, abasive ababiri, buliyoma zenge yewe ero kusiva mune. Okompea linge ne ku information jenda wadona kule gulo mu video yange. Wali wadembo kudayo kwa previous videos za fenola ba video yoche yaba dee gamba nga nkubuli la ntidala chitu feno yaba dee obo uli yao kankuwe video ya Cephco nese anza kumbe bichukuli samoza kumwe nako ya mpaka hii mba mtulumiza mwagi mwango mtulumiza mwagi mwango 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 mwagi mw
No! Dr. Cephco, ne hold that bar. I won't go down. Mutala. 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 Mutala.